Timu ye chikachengabi enyunga ye mukutimu zebike zirindiri dokutunka mujebika iranga bano okutendeke baba kukedde basobola okweteekateeka nga bukyali nga Derrick Matovu minister w'ebyemizannyo mu chikachengabi enyunga bwannyonnyola kati fe tutandika mangu ne tunoonya abazannyi baffe yonna gye bali abalala tebanna bakweyokakasa nti enyunga erina kyeyinza okukola naye bakyali eyo naye twagala bajje bonna tubeere wamu kati fe tutandika mangu netwetegeka netusunsula netugana okuleetamu ab'ebika ebirala ye omuwanika era omwogezi w'ekikachengabi ennyunga Muyunga Steven agamba nti ttiimu y'omwaka guno yakukolera ddala bulungi olw'ebirungo bye bagitaddemu ttiimu y'omwaka guno okusookera ddala tutaddemu abazannyi ab'enjawulo era twongeddemu amaanyi abazannyi abapya bangi ate nga balungi ddala okusingira ddala ku b'omwaka oguwedde era tusuubira nti omwaka guno tugenda kukola bulungi ddala tusaba abayunga mwenna okujja mutwegatteko mujje muwagire ttiimu yammwe mujje muleete ebikozesebwa ebyokulya abalina empiira mugigule n'ebirala kapiteeni wa ttiimu eno Kagugube Mudashiru agamba nti abazannyi be bonna beetegefu okutuuka ku luzannya olw'akamalirizo sizoni eno tweteeseteese bulungi nnyo ne management yaffe okubeera nga omulundi guli we twakoma twongerwa okusukirawo ddala era omulundi guno okumanya tweteeseteese twagala tutuukire ddala ku final z'ebika.